Jena Wilson Mbasu Mbadi yazaalibwa ennaku z'omwezi mukaaga omwezi gwa Ssebaaseka mu mwaka gwa 1912 nga mu kiseera kino atemera mu gy'obukulu 5-9 era nga yazaalibwa mu disitulikiti y'e Kasese. Jena Mbadi abadde ku ddaala lya Lieutenant Jena kyokka olwaleero asumuusiddwa okutuuka ku ddaala lya Jena era n'alondebwa ng'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya UPDF. Nga tannalondebwa kuduumira magye, Jena Mbadi abadde emyuka w'omuduumizi w'eggye ekifo kye yalondebwa mu mwaka gwa 2017 ng'adda mu bigere bya Lieutenant Jena Charles Sangina eyalondebwa okubeera omumyuka w'akulira enkola eya Operation Wealth Creation. Jena Mbadi okuva mwaka gwa 2013 okutuuka 2017 yakulirako olukiiko olw'okuntikko olufuga amagye oluvannyuma ekifo kye yaggibwamu n'asikizibwa Meja Jena Joseph Musanyufu. Jena Wilson Mbasu Mbadi yeegatta ku ly’ eggwanga mwaka gwa 1986 olwo mwaka gwa 1991 n'asindikibwa mu ggwanga lya Bungereza mu ttendekero ly'abajaasi erya Sandhurst era n'afulumanga kadeeti. Mu mwaka gwa 1992 Mbadi yeegatta ku ttendekero ly'amagye erisangibwa Jinja n'asoma essomo lya Platoon Commander Course n'oluvannyuma mu 1994 yeegatta ku ssomo lya Uganda Junior Staff College erisangibwa Jinja. Mu mwaka gwa 2005 ono yamaliza diploma mu byempisa n'okutebenkeza emirembe gye yasomera ku University of Nairobi mu ggwanga lya Kenya ate mu mwaka gwa 2017 n'amaliriza okusoma Master's Degree mu ssomo ly'erimu gye yasomera mu Elweru College ku Maxwell Air Force Base mu ssaza Alabama mu ggwanga lya America. Jena Mbadi okulondebwa ng'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga azze mu bigere bya Jena David Muhoozi eyalondeddwa okubeera Minisita omubeezi owensonga zomunda mu ggwanga. Bwetugenda ku Operation Wealth Creation, abadde amyuka Jena Sale nga ye Lieutenant Jena Charles Angina ajiddwayo n'atwalibwa mu Foreign Affairs. Mu kifo kye muteekeddwamu Meja Jena Sam Kavuma. Tugendako ne Nali, abaddeyo Meja Jena Kasula ajiddwayo kaakati nga naye atwaliddwa mu Civil Service. Abadde akola mu office ya y'omuduumizi w'amagye eyavuddeko nga ye Brigadier Jena Charles Kisembo kakati yatwaliddwa nga omukulu wa Kyankwanzi Political School. Ku lwa UPDF yonna okuyozaayoza abakulu bano oba abajenozi bano era n'okubaagaliza emirimu emirungi mu bifo byabwe ebijja. Jena Yoweri Museveni era alonze mutabani we Lieutenant Jena Muhoozi Kainerugaba ng'omuduumizi w'amagye g'okutaka omuggya. Gono yabadde aduumira eggye erikuuma omukulembeze w'eggwanga erya SFC nga kati okuduumira eggye ly'okuttaka wakumyukibwa Meja Jena Sam Okidingi. Muhoozi azze mu bigere bya Jena Eric Kyanda ng'ono kati yakulira abakozi mu ggye lya UPDF. Lieutenant Jena Joseph Musanyufu nga yabadde mu kifo kino kati ateereddwa mu kitongole kya Civil Service. Brigedia Peter Kyandia mu kiseera kino yaduumira eggye erikuuma pulezidenti erya SFC.